You first wait. I'm on duty. I will call you. Give them. I tell this man, the DPC said they should arrest him if they are taking photos. Why are they taking off? Toyina kubika bwenkanya. Gulawo abantu babeerewo balabe tewali mutawaana katali kabbe. Bw'olaba nga kkooti tekumala osobola n'okulagira ne tugenda mu kisaawe. Lwaki abantu obagoba nga bazze ewaabwe? Wano abantu bonna balina okubaawo emisango nga giwulirwa. Kikyamu nnyo. Nze ndowooza nti okwemulugunya kwaffe tusaanidde tukutuuse eri ab'obuyinza nti abantu tebasaanye kuggalirwa bweru. Kkooti ebasindise oludda lwabi lugambye nti lumaze okunoonyereza. Era kkooti ebasindise mu kkooti enkulu batandike okuwera ennemba n'emisango. Naye tukimanyi nti nno ekyo bakikola era ekkomera n'erino ery'e Masaka lijjudde abantu bamazeyo n'emyaka 5 nga babasindika mu kkooti enkulu okuwoza nga tebatandikanga n'amakomera amalala gonna. N'olwekyo tukimanyi nti olw'okuba misango mijweteke ffe ogwaffe gwa kulwana kulaba nga bafuluma mu ngeri zonna. Twatekayo okusaba okweyimirira. Twali tulinafuna lunaku olw'okuba omulamuzi abadde taliiwo. Omulamuzi yazze era tugenda musinkana nga bannamateeka tusobole okugezaako okufuna olunaku basobole okuwoza nga bava wabweru kuba tumanyi tewaliwo misango. Bwe baba wadde empumbawumba y'emisango egyo gibavunaanibwa tulabye nga n'abantu abamu bannabyabufuzi be tumanyi obulungi be balogamba nti be bali emabega w'emisango gino era nga ekirungi bateereddwamu nti bagamba nti abantu bano bonna abasatu bakozesa obuso okubba esweta. N'olwekyo ekyo tulowooza nti ku kiseera ekituufu kkooti ejja gigoba. Naye olw'okuba tukimanyi nti obudde batweka mu kkooti nti bawoze kuba ffe ne bandibadde olwaleero tuzze nga tuli redde singa gwakuwulirwa tuli redde okuwulirwa. Naye olw'okuba tumanyi nti misango gya byabufuzi mijweteke tugenda kugezaako kukozesa amakubo gonna ewamu ne Ssaabawaabi wa gavumenti naye tumusaba ofiisi eremekera okukozesebwa nga omupiira ogw'okuzannyisa ng'abantu baagala obbakweka mu makomera. Ffe twateekayo dda okusaba kye tuyita bail application. Abasibe baffe bano emirundi mingi nnyo bayinza okugamba bwe batyo oludda oluwaabi nti lumaliriza okunoonyereza naye ne bamala emyaka emirala nga 3 nga bakyali mu makomera. So already ffe twali twabatebuka dda ne tuteekayo bail application era bwe twogerera wano tugenda kufuna lunaku olw'okugiwulira. Mu bwangu ddala tugenda kuba tubategeeza ekiddako. Naye nga basibe baffe bagumu era tubagumiza ttiimu eno yonna nga bwe mugirabye tubadde ffe tuli ready ogenda maaso okuwoza. You come out with something again. Okay, but where can he park? Let me hold the place. We shall allow you. We shall allow him to park. Search them. Personal project. Honorable, you come in front. That one is a council, it's always here, but I don't know why is harassing people there. Oh, that one is We allow him. They should tear gas them. They are blocking the road. Hey, where am I going?
that I'm on duty. I will call you. Give them. I tell this man, the DPC said they should arrest him if they are taking photos. Why are they taking off? The man is just we just have one housekeeping. Chito Aruna, immediately before or after the said robbery used actual violence against Aruna, oluvannyuma n'omukalako 8 years and a resident of Nyendo Mukungwe Division, Masaka City. Act. Era n'omusango gw'okutaano gwakudde okukontana n'akawaliro 266 ne 267 akasooka. We just have one housekeeping. Investigation is ongoing. Okunoonyereza mu musango guno kkooti zamaze okuleta kkooti administration but thereafter coincident High Court for trial. So, as I'm proposing as you mentioned, what is the key is it's a room coaching particulars of the offences at Chivumbi Achireo, Ugumya Gaddafi, Wakabi Grace, Elias Smart, and others still at large. On the 18th day of May 2024, at Manda village in the Rengo district, robbed Gayondo Margaret her green sweater. Chivumbi Achireo, Ugumya Gaddafi, Wakabi Grace, Elias Smart, n'abalala abakyanoonyezebwa mu nnaku z'omwezi 18 Ogwokutaano 2024 ku kyalo Maanya ekisangibwa mu Bwengo mwabba esweta ya Kayondo Margaret yakiragala. We also robbed her of the mobile phone handset Camon 12, black in color, worth 730,000, and immediately before or during or after the said robbery threatened to use a deadly weapon, with a short, sharp knife, stick, against the said Gayondo Margaret. Count 5, you are charged of simple robbery, contract section 266 and 2671 of the Penal Code Act. Era n'omusango ogwokutaano gwakudde okukontana n'akawaliro 266 ne 267 akasooka mu kitabo ky'ebibonerezo by'emisango
Particulars of the offense are that Chivumbi Achileo, Gumya Gaddafi, Wakabi Grace, Elias Mada, and others still at large on the 18th day of May 2024 at Manja Village, Mirengo District, robbed mobile phone Techno Smart Pop 7 worth shillings 320 from Sechito Aruna, and immediately before or after the said robbery used actual violence against the said Sechito Haruna. Beating her up, Namsa Zainab started shouting, telling them to stop beating her. They pulled her leg. Fortunately, she did not fall down. Batandika okumukuba yayitibwa Namusazi Zainab n'atandika okuwoggana ng'abasaba okulekerawo okumukuba. Tibamala ne bamusika okugulu, ekyomukisa omulungi teyagwa. At the time Namsa Zainab was holding a camera, common black in color, one Eddie Mutwe joined and asked the agents to stop what they were doing. In that instance, A1 jumped and grabbed the lens of the camera, pulled it off. And after a few seconds, he handed it back to her and announced that it was no longer working. Having read to you the indictment and the summary of the evidence that shall be produced by prosecution, the three of you are hereby committed to High Court for trial at any convenient session of the day. Are hereby committed. Oluvannyuma lw'okusoma kw'emisango egyaddizibwa n'engeri egyaddizibwamu, basazeewo babaweereze mu kkooti enkulu emisango gyonna gy'omuwere okubeera n'omuweere. Misango